Kadama TV, mu nnyumba ze tugenda okukola tusangayo bakadaama ab'ensi endala, Abafilipino, abava mu Indonesia, abava e Burundi ne mu nsi endala n'aba Ethiopia. Kakati bw'osanga bakadaama nga bano, oyinza okusanga kadaama nga tiyandiyagadde okole mu kifo ekyo. Kadaama atandika okubeera nga agamba mama oba baba nti buli kintu ekiguddewo ekizibu gwe okikoze. Okwo bw'ogatta boosi atasobola kutegeera nti abakozi oluusi babeera nga bayinamu obuzibu, oyinza okwesangira ddala nga kadaama ono akulemesa omulimu gw'ozze okukola, omulimu gw'obadde oyagala. Emboozi gye tugenda obaleetera ya kadaama Munnayuganda eyalemesebwa oba agenda okulemesebwa omulimu kadaama aba Ethiopia. Kadaama ono takwatagana na kadaama ono Munnayuganda, ng'era kadaama Munnayuganda afunye obuzibu bungi nnyo ku mirimu nga buva ku kadaama ono mu Ethiopia. Okwo nga kwogasse n'okubeera nga mama waliwo ssente eza buli 10,000 n'agamba kadaama Munnayuganda yazitwala. Naye nga kadaama Munnayuganda gana tatwalangako ssente ate n'ennyumba mulimu cameras. Agamba bwe mbeera ddala mugamba muno mulimu kamera, lwaki temugenda ne mupulayinga back ne mulaba ani yatutte ssente ezo? Mwegendeze nnyo nti bakadaama bano bemusanga ku mirimu asobola okukola ekintu oba nabba ssente oba n'akweka gold basobole okugamba nti yeggwe, kuba ayinza okuba aludde n'abantu bano nga talina kintu kyonna kye yali atutte oba nga ebintu wakati bibula. Kakitegeeza gwe bw'ojja ng'oli mupya ekintu ne kibula automatikali bagenda gamba gwe, kuba bagamba ono tuludde naye emyaka 2 mwaka gumu n'ekitundu oba esatu nga tewali kintu kibula, naye lwaki gwe bw'ozze ebintu bitandise okubula? So obukodyo nga buno abakozi babukozesa nnyo okulemesa abakozi bannaabwe. Oyinza okubeera n'omukozi owakanga naye nga buli mukozi ajjawo oyo omukozi w'owaka gw'asanze waamulemesa. So mwegenderezenga nnyo ddala nga mugenze mu nnyumba gye musanzeemu bakadaama abalala bayinza okubalemesa okukola emirimu. Katuliize emboozi ekwatagana ku bintu ebyo bwe bityo nga ne kadaama ono yagwa mu buzibu bwe bumu. Mr. Kadaama TV gye baleko ssebo. Emeseji tezaawulikise bulungi. Nabadde nkugamba nti nze ndi eno mu Dubai naye ndi musajja. Nti mu nju mwe nakola kubanga nakolako mu Omani. Nakolako mu Omani. Nensalawo ne ngamba kanzije eno mu Dubai. Ngiye nga njagala nkoleyo omwaka ogugumu kubanga era nkola ndi mulwadde, nakunyumizaako nti we nali mu Omani nagwa ekigwo, navaako ku Denisa Agulu nga nongoosa n'engwa ekigwo, kwegamba embiriizi ezo ne zirwalamu, ne bwe nadda Uganda nejjanjabisa, naye nali nina kye njagala okumaliriza ne ngamba kaŋŋende mu Dubai, kasente ke Dubai kawera mangu, nkole ki? Ngiye. Kakati ne nkugamba nti naye maka gano gendimu genkola munasangamu Omuthopia naye alina empisa embi. Omuthopia alina empisa embi ate mukama waffe yagaana okole oyagaana namugamba akole emirimu time table kubanga nze najja nnongoosa y'Omuthopia afumba. Mukama waffe ne mugamba njagala kumanya emirimu egyange gyenkola kubanga ono omukozi alina empisa embi. Alina empisa embi nnyo nga bw'okiwulira. Alina empisa embi, alina empisa embi. Mugamba nsuubira okuba nti mwengamba nga nvudde ku ekyo eky'Omuthopia okuba nti alina empisa embi kubanga nze anteze ku bikwanso. Alaga mukama wange nti nze siyina kye nkola, ky'omala okusimuula kyaddamu. Eyo embeera bwentyo gye ndimu naye alina empisa embi n'akulangira emmere. Naye nali nasalawo ne ngumira okuba at first nayagala nkyuse ku nju kuba nina enju gye nasookera ate yo n'ennema, naye n'ey'okubiri ng'eri kale kale ne ngamba kangume ono omukozi anannemesa wano ne ngamba kangumira wano kuba ebiyumba birimu challenges ki challenges nnyingi ne ngamba kangumira wano. Naye Mr. Kadaama TV naguma nti Omuthopia anchunya nga bw'okiwulira kubanga ali myaka 4 naye omukazi ayina empisa embi nga bw'okiwulira
alina empisa embi nga bw'okiwulira. Nezalawo ne ngamba kangume kasita bakama bange banjagala naye ekyannumye mama kumpayiriza nti nabbye ssente. Ekintu ekyo kyantuukako lwakutaano. Namala osimula lumuya mama najja n'ambuuza olabye ku ssente zange ne mugamba nze sinalaba ku ssente zo n'angamba okikakasa ne mugamba nze sinalaba ku ssente zo nga mmanyi biwedde. Kati kubanga nkola maka ga mirundi ebiri naye nga gonna gaabwe. Kati bwe twadde eno ssente zaabula mu maka geeri. Bwe twadde eno kati bwe namutuukirira nga nina kye mmusaba. Nali musaba layini ya muno kuba sigirina n'alyoka ngamba nti wabbye ssente zange. Wabbye ssente zange 10,000 gwe wayingira mu lumu yange ne mugamba nedda nze sinnatwala ku ssente eyo ne mugamba temuyina kamera. Nsuubira okuba nti muyina kamera. Mugamba nsuubira okuba nti muyina kamera. Temuyina kamera. Ne mugamba ffe tugenda okujokola nga ba agenti. Bakoze ki? Nga ba agenti batubuulidde buli kimu ate buli kimu tukimanyi ate wano si wensosokola. Ne mugamba nze ne w'oba oyogedde no ne w'ogamba nti oyogera ne madamu wange gwe nasooka okukoleramu amaanyi. Nze siri mubbi sinnabba ku ssente n'angamba olulala tujja kuleetera poliisi. Olulala tujja kuleetera poliisi ne mugamba nga mugireeta naye nze sinnabba ku ssente. Misala n'amativi nakaaba ate nga bakankolera employment visa. Bakajye nkolera kuba nakakolawo emyezi ebiri ndi mwezi gwa kusatu naye nga bakankolera employment visa. Mu butuufu singa baali tebankoledde employment visa nabadde ngenda kubanga amaka gano alabika omukyala awaayiriza kubanga omukozi ancunya. Siyina mirembe na mukozi kyenyinza okugamba. Siyina mirembe na mukozi. Nene ngamba kangume kasita bakama bange banje kati mukama ange nampayiriza mbo nabbe 10,000 kati nga kye njagala nabadde njagala nga agamba nti mugambe nti omukozi gwe nkola naye acunya nagamba otukolere timetable manye emirimu gyange waganda obeerawo nga tomanyi kyolina kkola n'okola guno n'okola guli ye n'abeera mu kufumba kuka n'okola guno n'okola guli bw'akusanga ng'otuddeko n'alyoka kugamba nti simanyi otudde kwegamba n'obeerawo nga toyina mirembe kati nabadde njagala mugamba nti oba oleeta omukozi omulala bakufunira omukozi omulala atali mubbi ekisooka siina na mirembe na mukozi ono gwe nkola naye nali nakigumira ate naawe nzibiikiriza ssente nti mwesonyiwe mbeere bubeezi keyafuli kubanga era njagala kukola mwaka gumu kuba nkola nnumizibwa ate ekyeyo kati omwaka gwange ngubala nti nakatambuzaako emyezi ebiri ate nga njagala kukola omwaka gumu kubanga bw'okyusakyusa ate ennyumba nayo bibeera bizibu kati nga njagala kumpa ku magezi nti ngumire wano wabula mbeere keyafuli neebuuza oba mukozi munnange yaziba ssente nange simanyi ekirala. N'ekirala Mr. Kadama TV ngenda kuwandiika timetable yange kubanga nze wano nzaalongoosa ennyumba yonna nzaalongoosa zihamamu zonna nzaasinga oggolola engoye empitirivu nzaakola ki ye bw'abeera mu kiyungu jjukira bw'abeera eri mu kiyungu ng'akola mukama we asobola okusanga ng'owumudde n'agamba munno ye ali eri akola gwe n'obeerawo nga tumanyi mulimu gw'olina kkola kati nga njagala kwekolera timetable yange mukama wange nje mutwalire mugambe nze gye gino gy'emirimu gyange bw'onsanga nga ntudde nga sigikoze nnyombesa oba oli abeera gwafumba gwokka abeere gwakufumba gwokka lwakuba nti ekirungi nti ono omusopi yaye kontrakiti eggwako mu gwa mukaaga lwakuba nti bano bakola mu nju emyaka n'emyaka simanyi oba tadde naye ng'okugenda agenda yeyo embeera gye ndimu nti maama omukozi gwe ndi naye siina mirembe ate ne maama n'agattako okumpayiriza okubba ssente kati nkole ntya ngume kubanga njagala kukola mwaka gumu kubanga Mr. Kadama TV nakunyumizaako we nakoleranga mu maani ye nagambye yeffe ennyonyi eyasembayo okudda mu maani mu 2020 gwali mwezi gwa mwenda nga ennaku z'omwezi 26 ne tugenda mu ddagala sivira fe abasembayo nusasula kalantiini fe abasembayo 80,000 egya kalantiini era ne nkuweerezaako ne ku meseji etwali mu maani kati we natuuka ku ssente mu maani nga womanyi nga tewali ne ngamba kangumira obulumi bwe ndina atisi nkikoleyo omwaka eno mu Dubai nfune kye neekolerawo naye Mr. Kadama TV omanyi okubeera mu nju nga toyina mirembe lulimbadde n'emirembe nga ngamba kasita bakama bange banjagala naye ate omukozi gwe nkola naye manya naye ate mukama wange okumpayiriza
tinamupya sente kyekyo Mr. Kadama TV neyanziza sewo kama kuwa omukisa.